ng'oggyeko ebyobufuzi ekituufu kiri nti bwe kiba nti mu generation eno toyina kirungi ky'oyigidde ku Bobi Wine, either oliko ekikyamu ku mutwe, oliko ebikutambulirako ebikusumbuwa, olina obujja, olina enkwe, olina effutwa, ku buli muntu yenna akusinga. Ekifo ky'okukoppa n'okwegomba engeri gy'akolamu ebintu, gw'ate n'oddamu kumuwalana, ntegeeza ggwe atalina mu generation eno ky'oyigidde ku Bobi Wine kifaananyi kirungi. Tunuulidde ebifaananyi bya Bobi Wine olwaleero ng'ajaguliza wamu n'omuvubuka akola nga asikaali mu maka ge era alongoose ewakaawe ng'olwaleero bamutikkira. Wano bagagga batono nnyo abankuba kye mukimanyiko ebuwalabbu nti omuwalabbu ne bw'ategeera butegeezi nti alina omwezi gwakusasula naye tewaguweereza Uganda ssente zikyali mu cash awo, at least abaako kyonna kyakukola oba kyakusibako osobole okuba nga ate ogwa mu katege akakuggyeko ssente nga ne mu Uganda bwe guli. Media oba omukolere abakukolera ng'omusasula $8,000 naye olubanga omwezi guno atera okuggwako n'otandika okuleeta obusongasonga osobole okuba ng'omusalako omusaala $8,000 na mingi. Ne offices ag'enjawulo ku mirimu gye tukola egy'enjawulo, baboosi baffe okulaba nti olina emmotoka gy'oguze, olwo mu bwongo bwe kimujjira nti oli mubbi era ggwe kaakati tokyafugika. Ne kikomu ne bakulembeze ba Africa bangi essanyu lyabwe kwe kufuga omufirika nga mwavu, era mu political science gwe baakugukera gwe baasoma kwe kuba nti munna Uganda oba munna Africa oba omuddugavu mwangu nnyo waakufuga nga muyala era nga mwavu, kubanga abeera muwulize nnyo, omugagga tafugika, omugagga tawuliriza. Olwaleero ebyo byonna mbikompayalinga mbijja mbisimbuliza ku graduation ya mwana mulenzi abadde akola nga asikaali wa Bobi Wine gyatuuseeko. Baboosi bameka ng'oli ku level va ku by'okuba nti olina office mw'obadde otudde tikati yeetaaga ebitabo, nedda tuli ku level y'omuntu abadde akola nga asikaali okufuna ID yedda y'okusoma n'ogiguza boosi wo n'abeera supportive from day one. Ebintu ebimu bwe tubyogera, people think tubiteekamu nnyo politics, but leaving politics aside nga bwe nakugambye, bw'oba tolina ky'oyigidde ku Bobi Wine oliko kikyamu. Bobi Wine kuva dda yeeteekako akagambo ka His Excellency, meaning ne mu nnaku ezo ffe mwe talowooleza nti alivayo ne yeesimba ku bwa president. Ye omukulu yali amaze okubaako kyalengera, ekyo nno kyakuyiga. Always okulwanirira ekintu ky'oliba mu future in 100 years to come, 50 years to come, gw'okutandika okukipracticinga mu nnaku abalazi balowooleza nti tekiriba. Mu kaseera nga Bobi Wine tetulowooza nti oba yeesimbako ku bwa president nga bamuyita ghetto president, va ku bana abatandise okulaba nga afuuse ronobodo waabwe n'atandika okubyetuma muze president wagundi, tuli ku ghetto president. Kitegeeza yatandika okupracticing ekintu kyo being a president mu kaseera mu nnaku abasinga mwe talowooleza nti ali yeesimba ku kuba president. Ndi ku kyenjize ku Bobi Wine nawe kyoteekeddwa okumuyigako. Being nti abadde muyimbi, bw'otunuulira ku music we gwazayimbye tuyitudde ku Time Bomb, Adamu ne Awa, ennyimba nga Ensene ekyuse nnyo bannange, ennyimba ng'ezo, Jennifer tugambire ku Jennifer, mu nnaku ze talowooleza nti oba ali yeesimba wadde ku bw'MP wadde ku bwa president ng'ayimba ennyimba kikange ekyo. I want you to follow me. Gwalina kyapiikinga mu kolunaku olwaleero. Nkulaga gwatalina ky'oyigira. Kitegeeza nti ebintu bye tulowooza okubeera bye tulowooza okufuna tebijjira kakeeka, nedda babitawaanirira babipulaningira mu kaseera ng'ennaku z'abantu abasinga balabanga gwasaaga naye nga gw'oli siriasi munda mu gw'otuukira kugamba okuggyirayo ddala ekyo ng'abantu buli omu omusajja ali mwattu yakitandika dda. Now look, mu kaseera nga tannaba nakufuuka president, tunalowooza kutoba alifuuka president ng'emidaala gya chapati abavubuka abali employed midaala gya chapati ekamwokya ne mu Uganda yonna nga Bobi Wine bamusinza businza. Mu kaseera nga tannaba kufuuka president nga teri alowooza nti oba alifuuka president, njogera ku Bobi Wine, bye bimu bye bino byalimu. Moreover,
askali naguza idea boss we namukkiriza nti genda osome weeyongereyo ate nabira supportive mpaka kusawe semba okisangawa oli kyakulabirako kirungi Bobi Wine.